Butereevu oli kujjika media kwaniriza ogamba otya kansubire oli bulungi. Amawulire agaliwo nno mawulire si malungi, mawulire gannaku, mawulire si malungi nnyo ddala nga bw'okiwulira. Omukulu tamale mirundi kigambibwa nti we twogerera ze mbuyaga ezikunta. Omukulu tamale mirundi abaddenga n'obulwadde obadde bumusumbuye okumalira ddala ebbanga era nga bubadde butabuka ne bamutwala mu ddwaliro n'atereera n'avaayo, naye ku luno we baamututte mu ddwaliro teyasobodde kubeera ng'ate munnange avaayo. Era ng'emabegako awo obulwadde bwali bwaddamu ne butabuka, munnange ne bamuddusa mu ddwaliro ng'embeera mbi nnyo ddala, nga tasobola kwogera, nga tasobola yadde okutambula, era nga bulijjo bwe biba nti bulijjo obulwadde butabukamu ne bamutwalayo n'abeera ng'ate munnange avaayo ng'ali bulungi. Ku luno munnange tasobodde kubeera ng'ate avaayo. Ge mawulire agaakagwawo kati we twogerera omukulu tamale mirundi kati ze mbuyaga ezikunta. Wano ku Jika Media tugamba kimu nti tusaba omwoyo gw'omugenzi Katonda abeere ng'ate munnange agulamuza kisa. Agasingako kwago tugenda kubeera nga tugakuleetera wano ku Jika Media. Weekumire bwekumizi ku mukutu, subscribinga, likinga, commentinga, ate tubeere ng'ekintu tukikwasaganya malidaadi sana. Amawulire gano Galaxy esoose okubeera ng'ate munnange Galaxy Radio esoose okubeera nga ega breakinga ku social media platforms zaabwe, nga kw'ogasse ne ba bloggers abalala abeesigika abalina amawulire ageesigika be bamu kuba ga breakinze nga galaga nti omukulu tamale mirundi bambi ze mbuyaga ezikunta essaawa eno we twogerera. Ekitegeeza byandiba nga bya ddala. Katulindirire updates tujja kubeera nga tuzikutuusaako wano ku Jika Media. Kyonna ekinaaba kituuseewo, byonna ebifa ku kuziika byonna tujja kubeera tubikutuusaako wano ku mukutu ogwa Jika Media. Ky'oba okola subscribinga, likinga, commentinga, tubeere ng'ekintu tukikwasaganya malidaadi sana. Sule bulungi, mweraba.